ab'omulembe guno tulina omukisa nti bannabyabufuzi be tulina essaawa zino bajja kusomebwako ne mu myaka egijja. Mu mwaka gwa 2023 ojja kusanga ekibuuzo nga kibuuzibwa nti who is the longest serving president of Uganda ever, ng'oyo agenda kuba Waike Museveni. Ate ekirala kiyinza okubuuzibwa which politician broke the record of having been arrested the most times, oyo agenda kuba Kizza Besigye. Era ekibuuzo kijja nga kigamba discuss the Kyagulanyi effect in the body politic of Uganda. Ekyo ogenda kiddamu ng'osooka okugamba ekizamina nti Kyagulanyi yali muyimbi yayingira ebyobufuzi, naye bwe yayingira ebyobufuzi ne bifuuka bino. Essaawa zino bw'ogenda ku kampeyini za President Museveni oyinza okulowooza nti oli mu nkuuka oba mu mbuutu y'embuutikizi. Wenjogerera essaawa zino abategesi b'ebivvulu nga Bajjo, Abitex, Balamu bonna baafuuka bannabyabufuzi. Abayimbi nga Bakusaasira, nga ba Eddie Kenzo, ba Bebe Cool, ba Mayinja kati nabo bonna baafuuka bannabyabufuzi. Kati n'ebivvulu ebyali biyisibwa ennyo ku malediyo kati lediyo tezikyabiyisa kubanga waliwo ebivvulu eby'obwereere ebikolebwa ku kampeyini z'ebyobufuzi. Abantu banyumirwa nnyo Dan Magic ng'agwera Principal Kawunga okusinga nga bakuba emiziki. Buli laale yonna eteekebwako ba DJ abo ng'omulimo gwabwe kwe kuyimbisa abayimbi ne bakonalebo baffe. Kati kubaamu akafaananyi nga laale eya Nuupu mu Kampala, DJ addira bakonalebo baffe n'abazze ku laale n'abafuula abayimbi. Nadia Zahara Yunika ne Honalebo Nalukoola ne babanga be bakuba Atena Naruto. Olwo mulya Nnyama ne Chairman Nyanzi ne bakuba bass. Ate olwo Right Honorable Ssennyonyi ne S. Girubongoya ne babeera nga be lead vocalist nga be bakuba ne Mungala. Ate olwo nno bali mwezo nakola okubeera Queen Dance. Omanyi ye bali mwezo teri amusinga kuzina mu National Unity Platform ng'ogyeko Zambali Bulasio Mukasa. Olaba n'omuhehehehe yatuuka n'apangisa anaamuyimbiranga. Ate ye omulodika wa Kampala Sitabuwa Natolo bwamuteeramu oluyimba oli wa mukisa naye ayimuka n'abibyamu. Oba omukisa ki ky'abaategeeza? Ndowooza abaategeeza enkuba bikokyo. Waliwo ne munnabyabufuzi omu ye eyeetema ogw'okubeera ng'agenda kuteeka ekitongole ekya entertainment singa tumulonda mu Parliament. Ate ye Mubaraka Mugaati gwa Bata asiiba awooninga ba DPC nga bw'abagobye kubanga bagaanye okukubira President saluti. Olwo abalonzi n'abassa ekibbo ky'enseko. Waliwo ne Kyali wange nga mutabuliiki so mukooneramu nnyo naye namulaba ng'agumenyeka. Era ku lunaku luli olw'ekiyamma Allah bw'ali bamubuuza nti muddu wange wakola ki ekyo, agenda mugamba forgive me Allah, it was because of Kyagulanyi effect through the Musisi.